Yes, mugamutya abalabi ba Uganda mu Kamoli amanyi ndobozi bampita Ntambi Jimzo number one rich boy Maxud Junior nabekitera nkomyewo nkuleetere biki ebifa mu Uganda entertainment industry olunaku lwaleero naye nga olunaku lwaleero nate tukuleetedde mwana mulenzi gwe bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu Lubereta Tendo Robert 2 His Excellency the Ghetto Gladiator Bobby Wine oluvannyuma okuba nti ayise mu biwonvu nebuga ne mukyala gwe bayita Itungo Bobby Kyagulanyi nabwe kityo Bobby Wine avuddeyo n'asiima mukyala we n'agamba nti nze simanyi we naalibadde nga gwe mwana muwala Bobby Itungo toliwo akwegamba Mama Solomon simanyi bulamu wange bwalibadde nga toliwo era n'ekyo lwagamba nti nze bino byonna byenfuna mbifunirwa kuba Mama Solomon gwe mama bulamu wange gwe ankoledde ebintu byonna ebyakali mu nsi muno salifuse watutumu kwenkana wano wendi nga gwe Mama Solomon wange toliwo salifuse MP nga gwe toliwo kuba gwe omu ku bantu abampa aba-encouraging okuba nga nesimba okuweereza bannayuganda gwe Nonobyani mbebaza nnyo agwamu omukyalo omu ampadde n'ekirooto ekyokuba nti ntuuka kuba president oba nesimbawo kuba president mbere nga nsavinga eggwanga nawe kityo omukyala wange nkwebaza nnyo nkwagala nnyo binono byamutuze binono Bobby Wine abogererawa alyogera olwokubanga yakafuna award eno gye bamuwaddemu gye yabadde mu diaspora USA Bobby Wine bati yafunye award so kati yabadde nga agicomplimentinga ne mukyala we ng'agamba nti bamusiima lwakuba nti ye is the first gwe balaba naye nga omuntu abadde behind his success abadde mukyala gwe bayita Bobby Itungo so nabekityo Bobby Wine yavuddeyo n'asiima mukyala we namwebaza nkensuso n'agamba nti mukyala Bobby oli w'amaanyi without you nalibadde nothing so byebyo bifewa ghetto president the ghetto gladiator Bobby Wine ne mukyala we Itungo Bobby bino n'ebirala onaabanga obifuna mu mwoyo gaffe agaddako nsigadde Ntambi Jimzo omukutu baguyita Uganda mu Kamoli. Bye bye.